Muyimbi Moses Sali abasinga obungi gwe tumanyi nga Bebe Cool The Gaga Mill CEO nako lwaleero avudde mu mbeera n'abanga ayogera ku bintu by'aba political prisoners oba bayite nupu political prisoners. Mbaniriza mwena abali naffe abali ku NCK TV we bali kubanga oli naffe we bali kutambula naffe ogamba otya oli luddawa okola ki yona gy'oli yona gy'osinzidde nkwaniriza ne sekwaniriza yena era nga nkugamba kimu nti mukwano atana subscribinga ke kaseera okubanga osubscribinga ringinga that notification bell sharinga likinga saako n'okubanga oleka comment yo ebisigadde buterevu amawulire nja kubanga ngakuwa. Musajja mukulu Bebe Cool ninga amanya g'amatuufu ye Moses Sali olunaku olwaleero avuddeyo n'abanga ayogera ku bintu bino ebigenda mu maaso bano abaana ba National Unity Platform abali mu makomera. Abasinga obungi abantu be bagamba nti abaana bano babalangawo emage mbu tebalina musango era nti abaana bano babasibira bwereere. Ekyo nno abakulembeze ba National Unity Platform bazze nga bakyogera lunye era nga bagamba nti abaana bano tebalina kye babalanga nti babalanga kintu kimu lwakuba nti bawagizi ba mukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu aka Bobi Wine. Ge mawulire bulijjo era we babanja nti abantu bano tebalina musango tebalina kye baakola. Naye Bebe Cool olunaku olwaleero avuddeyo n'agamba nti kale katugambe nti abaana bano bagezaako abantu okubanga bagamba nti abaana bano tebalina musango abaana babasibira bwereere babalangawo emage nti oba oliawo naffe ne tutuuka n'okukkiriza mitima ne tugamba nti kituufu oba abaana bano mu butuufu tebalina musango nti naye waliwo ebintu ebikolebwa ate n'otuuka n'ogamba nti mu butuufu Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni is a God sent. Nti yadde ng'abantu abamu tebaagala kuwulira ebigambo ebyo nti naye waliwo ebituuka n'okkiriza nti Pulezidenti Museveni musajja ddala nti era mu businga ebintu ebimu Pulezidenti Museveni si ye pulezidenti w'eggwanga Uganda nti singa abantu abamu singa abamu baabasalira emisango egy'amaanyi. Bebe Cool alaze obwenyamivu kubanga waliwo akatambi akayitingana. Akatambi ako kalimu abaana ba National Unity Platform. Abaana ba National Unity Platform bano baddidde omusirikale I think prison warder yabadde mu motoka ne bakuba emmotoka eyo ne bajaasa endabirwamu. Bo nga nno bwe bagamba teekako kamera tubiteeke ku kamera nga bagamba mumugyemu mukikube ne bayonoona emmotoka ne bamukuba mbu ne batolosa n'omusibe era akatambi gwe kali kayitingana. Ekyo Bebe Cool kyagambye nti kati however much tunaagamba nti abaana bano tebalina musango however much tunaavaayo ne tukaaba ne tugamba nti abaana mubate nti ate ebikolwa ng'ebyo we bituuka ate ku banene ne babiraba akatambi kayitingana bakubye omusirikale we beerikodinga n'okwerikodinga bwe boogera n'okwogera mu kikube ekikoze kye byatutama nti mmwe muba mulowooza bwe bafunako bye bafunye nga muggwa mu gurupu y'emu gw'oba osuubira bajja kukola batya. Agambye nti ebintu ebimu bino bannange nti tulina okuba nga tubitunulamu. Agambye nti mulaba Pulezidenti Museveni oyo bamuvumye bakoze eki bamwogeredde nti naye waliwo bapulezidenti abalala nga nabo ba East African betuwuliddeko nga n'omuntu okugenda bugenzi ku intaneti n'amwogerako bakunoonya era n'ogenda okukakana nga bakusalidde omusango ogw'amaanyi nti naye Pulezidenti Museveni tebalina kye batamukoze nti omuntu agenda na ku intaneti n'alangira nga Pulezidenti Museveni waafudde nti n'akola ne kofini n'ateekamu Pulezidenti Museveni nga waafudde naye Museveni n'abignowalinga. So agamba nti however much change tugyagala oba change mugyagala. Agambye nti sijja kwogera nnyo kubanga nze sina kye batanvumye mu nsi muno nti naddala abaana abo ba National Unity Platform ati which is okay nti kubanga buli omu alina right ekyuzinga ngenda kuwagirani ate era buli omu aba alina ensonga ze lwaki asazeewo awagira omuntu gw'awagira. Naye agamba nti however much tulina ennyota
yo kugamba nti mufuna change. Muyigirize abantu bammwe empisa. Nti watya ng'olunaku lw'enkya mwe abakulembeze abaliko nammwe nga mulina ab'opposition nabo ne bakeera ne babakola ebyo ebintu bye mukola. Nti watya olunaku olw'enkya nga mmwe abali mu buyinza mufuga era ekyo kibaawo nti enkya ojja kubeera mu buyinza era naawe ojja kufunayo gurupu ejja kuba nga ekuopposinga. Nti President Museveni naye once yaliko opposition era byebima ensonga ezimu ezamuviirako okuba nga yagenda mu nsiko agenda alwane. Byali ebintu nabyo byali bingi, yali alina ebintu byali takkirizaganya nabyo ebyali bigenda mu maaso. Naye agambye nti kati watya nga bujja kukeera lunaku lw'enkya nga Nuupu yeri mu buyinza yeefuga naye nga alina opposition. Aba-opposition nabo ne batandika okuba nga bakola ebintu ebyo nti bwe baliwulira batya. Gambye nti however much bannange twagala change, however much abantu bakaaba, abaana babasibidde weerere tebalina musango nti temumanyi nti abantu bano baba gavumenti baba balina ensonga zaabwe ate baba balina ebintu bingi ng'obukakafu nabo baba baterese oba babaviirako okugamba nti bano basigaleyo tukyabaagala wano eno nti biba bintu bingi. Agambye nti bannange nti abaana bano mubayigirize engeri gy'olumbamu omusirikale lwakuba muli bangi mu overpowerings. Kati watya nga babaddewo abasirikale abalala ababadde eri ne babafukirira amasasi awo mujja kugamba abaana babatidde weereere. Agambye nti bannange ebintu bino tuteekemuko ku magezi nti omuntu waayogerako oyo yaliya tumumanyi wa gavumenti agamba nti nedda ebintu bino tubiteekemuko amagezi. However much twagala change naye change mugimandinge mu bulungi. Agamba nti abaana abo singa babakomeredde amasasi wutya nga waliwo ababadde eri ne bajja bataase musirikale munnaabwe ne basumulula amasasi ne gabatta ate mwenadda wali mukaabe babakubidde weereere babatidde weereere. Agambye nti bannange mwekube mu mitima. Ono omuntu gwe mulumba mutendeke ate mugenze gye teyeetegese abadde tabeetegekedde nga tasuubira nti ebyo byonna bijja kubaawo naye musajja watu mumugwiridde mumukoze byonna bye mwagala. Wate olunaku lw'enkya abadde maamawo abadde taatawo abadde mugandawo nga gwe bakola ebyo ebintu. Agamba bannange mwekube mu mitima muleke okukola ebintu nga mulowooza nti bano abantu bemukuba bo tebalina ekintu ekyo bayirawe bo tebalina baabo. Ekintu ekyo juzi nali njogerako wano ekintu ky'okuba nga abaana bayingidde forces. Abaana gye bali abali mu forces naye lwaki abaana abamu bayingira mu forces sigamba nti bayingira nga baagala naye lwakuba mu Uganda emirimu gyafuuka mirimu. Omwana olumala n'afuna chansi n'agamba nti akaba oyingira magye oba gonda agamba kaŋŋende mbeererewaawo okitegeera naye mwe ne muddako bano be batusibizaako gavumenti be bakoze bwe bati. Musajja watu gw'ogwira gw'okuba naye alina abazadde be nga ggwe. Musajja watu gw'ogwira n'okuba naye alina abaganda be nga ggwe. Oluusi alina n'omukyala n'abaana. Sagambye nti ebintu ebyo bannange mwekube mu mitima nti however much mudimaninga baganda baffe abali mu makomera nti ebintu ng'ebyo mufube nnyo byewala nti wano mwakoze omusango mwatoloseza omusibi. Ebyo byonna bajja kuba nga babitunulamu nti bintu bingi era musabe nnyo baleme okuba nga ebintu bwe bityo bireme okuba nga ate biddamu. Mwagala abantu bammwe ate mukoleramu emisango emirala nti ebintu bino bikunyumira nga muli mu bangi naye olunaku lwekya ne bakusinga olingamu omuntu omu nti yeggwe gwe bakutte ne bakuteekako emisango ojja kinnyonnyoka wekka. So agambye nti bannange mwekubye mu mitima ebintu bino bye mukola si bye bituufu ebisaanidde. Change teryakugaana kunoonya change naye oginoonyeza otya?